Zabbuli ey'ekikumi oluyimba Zabbuli ya Dawudi. Katonda atuleetera obuwanguzi. Omutima gwange munywevu, Ayi Katonda, omutima gwange munywevu. Naayimba ne nkusuuta okutendereza. Zuukuka ggwe omwoyo gwange. Muzuukuke mu amadinda n'ennanga, nze naakeera nnyo okuzuukuka. Naakwebazanga ggwe, Ayi Mukama, mu mawanga, era naayimbanga okukutendereza mu bantu. Kubanga okusaasira kwo kutuuka ku ggulu, n'amazima go gatuuka ku bire. Ogulumizibwe, Ayi Katonda, okusinga eggulu, n'ekitiibwa kyo okusinga ensi zonna. Omwagalwa wo alyoke awone, olokole n'omukono gwo ogwa ddyo otuddemu. Katonda yayogerera mu kifo kye ekitukuvu, olw'okugulumizibwa ndisalamu Sekemu, era ndigabanyamu ekiwonvu kya Sukkosi. Gireyaadi wange, Manase wange, Efulayimu naye yakuuma omutwe gwange, Yuda gwe muggo gwange ogw'obwakabaka. Mowaabu kye kinaabirwamu kyange, Edomu ndimukasukira engatto yange. Ndyogerera waggulu ku Filisitiya. Ani alinnyingiza mu kibuga eky'amaanyi? Ani anankulembera okunnyigiza mu Edomu? Totusudde, Ayi Katonda, so totabaala, Ayi Katonda, n'eggye lyaffe. Otuyambe eri omulabe, kubanga obuyambi bw'abantu tebuliimu. Katonda yalitukoza eby'obuzira, kubanga oyo yalinnyirira abalabe baffe.